Ajo kwa kera jetuli, neno yeu
Okwagala nakyokka kye kitugatta kye kiraga nti Katonda akola mu ffe. Tulina ebbanja ffenna lya kwagalana kye kirabo Katonda kyawaffe abantu. Okwagala nakyokka kye kitugatta kye kiraga nti Katonda akola mu ffe. Wadde tulina ennyonyi zaffe nga ttaano sigula twasigazayo ebbanja kyokka omuntu azimu gw'abaalyawo oba mulosi nga buli kimu aba kibba. Tulina ebbanja ffenna lya kwagalana kye kirabo Katonda kyawaffe abantu. Okwagalana kyokka kye kitugatta ekiraga nti Katonda akola mu ffe. Yadde oyagala Bobi Wine nga ssente ng'alennyimbo olulimiro zisinga ffe wano ng'ate owumula abantu eyo ku mikutu eyo oba muswavu nga ntiseera owewuka. Tulina ebbanja ffenna lya kwagalana kye kirabo Katonda kyawaffe abantu. Okwagalana kyokka kye kitugatta kyekiraga nti Katonda akola mu ffe. Wadde oyagala Museveni nga Jennifer ng'anaakalulu wakawaye era wasanyuka kyokka okuvuma abantu abo nga Dokitaati ekyo kibumbo kyogerenga shewente. Tulina ebbanja ffenna lya kwagalana kyekiraga Katonda kyawaffe abantu. Okwagalana kyokka kye kitugatta ekiraga nti Katonda akola mu ffe. Mwenna abazze tubeebaza nnyo mikwano kimu bya ddala mutulaze eky'enjawulo kyokka njagala mumanye nti naffe wano tuseera vuba tumwewe waawo tulina ebbanja ffenna lya kwagalana kye kirabo Katonda kyawaffe abantu. Okwagalana kyokka kye kitugatta kye kiraga nti Katonda akola mu ffe.